Njagala nkubulire bana abantu ababiri. Waliwo ebitajja kukola. Okujjako nga omulenzi akkiriza nti yawasizza naye yafumbiddwa. Kaddem. Okujjako nga omulenzi akkiriza nti yawasizza naye yafumbiddwa. Awasizza naye nga byonna ebinaakola awaka oba ebinaasalibwawo mukazi yayogera. The moment omulenzi lw'anaavanga yayogere ng'omusajja talina kipya kyajja mugamba. Lwasa kyataamugamba, Seya kyataamugamba. Talina bukambwe bwajja mulaga. In fact, talina busungu bwajja mulaga. Bali bwe bataamulaga. Anaamugamba ki? Bwe kuba kutambula ebweru w'amawanga, bizaya agatambudde. Ono gatannatambula. Musajja naye mutambuze ssebo w'amaanyi. Bwe ziba sente, buli kika kya sente, bizaya akikutteko. Kyekyo sente kituufu. Bwe ziba ntalo, bizaya azirwanye. It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeerawo okuwa amawulire ag'enjawulo, analysis ez'enjawulo eziba zitambudde mu ggwanga okusinziira ku bintu nga bye tuba tubirabye. Olunaku olwaleero tuliwo okubeera nga tukyaziza omu ku bantu be twayigirako amawulire era nga nze nja muyita legend mu ngeri ye. Bamuyita omukulu Tera Kaaya. Akoze ebintu nno bingi bya njawulo naye era we mufunye. Program ekyasiza okunyumira bagiyita abanoonya kubayo definitely ebejja kugwawo mu ngeri yonna then nekubukedde asomya amawulire ag'enjawulo. Nongera okujjukiza nti program yaffe ekutuusibwako Haji Kivumbi nga musomi wa dduwa Haji Kivumbi oyo era gw'obeera n'ebizibu eby'enjawulo, sente zikuyitamu, tolina mikisa, waliwo ebikutawaanya embeera ez'obulamu, osobola okugenda ewa Haji Kivumbi. Nabeera nga kuyamba. So mufuna ku namba y'essimu 0752 2 6 3 7 0752 2 6 3 7 ye Haji Kivumbi. Tera Kaaya. Sebo. Jebaleko. Sebo nabwe mujebale. Webale kukola muzee. We tuli tutambula. Tukaddiwa n'amawulire. Omanyi omulimu gw'amawulire mulungi. Gulinga waini. The older, the better. Kituufu. Kuba gulinga experience. Era ogenda olaba nga abantu abakola amawulire. Amawulire genkola. Nina ensobi ze nnyinza okukola nga gwe tokyasobola zikola. Nga wazikola dda n'ozimanya. Oba okitegeera. Kati mbeera na kafulu. Gwe mbeera naye wekituuka ku nsonga eyo. Tera Kaaya yaani. Sebo njagala nga sinaba kubuulira yaani. Njagala kwebaza kubanga olina omusajja gw'otandise naye. Haji Kivumbi. Njagala mwebaza nnyo. Nti waliwo abantu abajjanga oluusi batuukirira wayindi n'ekizibu bwe kiti nga ddala tulina bwakucyaŋŋanga. N'omusindikayo. Nga nti mugezeeko abanyambidde oba batuyambidde. Sebo twagala kumwebaza Haji Kivumbi bw'aba ng'alaba. Simanyi alaba. Era ajja kulaba ate munayinza obutalabanga lwaki talaba. Yeebalire ddala. Ate n'okukuuma ennamba y'eri. Omanyi omuntu akyusakyusa ennamba. Ate nze nina ebintu bempye oba byempa ekitiibwa. Nti ennamba yo bw'ebanga nagikubako mu 2000 nga nakati okyagirina. Osobola okubeera nga bakunyakulako akasimu. Ozaawo kali. Ozaawo eri yennyini. Naye akyalina eri eya 752 2 6 3 7 yeebale gikuuma. Kale kati Tera Kaaya yaani? Sebo nze ndi musajja munnakyaggwe. Kyaggwe si ye Mukono Buikwe. Buikwe. Era yeye waffe kati bannakyaggwe tweguddeko. Luli Mukono yali atuzingiramu awamu kati nze ndi we Buikwe. Okusoma kwange nagenda ngattagatta. Okugatta kwentegeeza. Namala senior 4, nsomye obusomesa, kasi certificate nkafunye, nzeeyo nsomye ka diploma, onyezeewo ka diploma ka mawulire, olaba bwe ngattagatta.
siri musomi ono nti vude wamu senior 6 university ebe nsoma ya fekati munnaye eh. Olwebula lwebyokkola naye eddanga omwana amala esifo omulimu gubeerawo kati abeera akola nga ate bwayungako ekyesi nesebe nnaku zino n'owebeera ne diguri ku mutwe oba tolina bwongo ekumenyera bwere bangi abamadiguri abajja ne tubalaba nga yamumenya ne PhD weziri nga tezirina kyezikola kyenyinza okugamba nti okusoma kwaffe mu ggwanga Uganda nakwo kulina ekizibu ndowooza tusoma history yekka kati ne tutasoma life experience nti omuntu akola atya okubeerawo otyo tusoma nnyo textbook ezedda zitakyalina na mugaso nze waliwo bye twasomanga nga batusomesa ebya Argentina ebya Netherlands ninga webuuza Argentina ndituukayo njagala yoki enyamba ki okufuna ekyokulya leero nga tokiraba nze ndoza ekintu ekyandibadde kikulu mu nsomesa kyeki translating into money omwana kyasomye nga kireeta sente nze n'ekyokulabirako mutabani wange first born alina degree ya mawulire yagisomera emyaka emeka esatu n'agakola si ye yali passion ye ne gagaana kati namuzizaayo asoma mateeka kubaga asuubiramu ate ekyamaanyi aliwo eyangamba nti problemu eriwo nti system yaffe teyafa nnyo ku kintu kya tertiary institution technical technical woba osomye masannyalaze ovaayo ng'ogakola bulungi woba osomye kubajja ovaayo ng'okikola ebintu ebiri ebikozesebwa bulijjo mu bulamu bwa bulijjo in case obanga factory naye ate ffe tusoma nnyo diguri kati nze ondaba amawulire bwe ngawummuza enkyasobola okulumba kirasiroomu nennoni kubanga ndi musomesa mutendeke ate ono owa primary yava ku primary eno wansi sebo nze nasomesa ali ole nagwa ku obamu ngambe ku kibambulira essomero linasomesa amu nga likoma ku pitu naye ndi musajja omuvubuka avuddeyo nga nina okusomesa essomero nga likoma ku pitu limpa set ne bangamba teekawo P3 ne tusomusaayo abaana abaali mu P2 nga munaana ne tuteekawo P3 nga ntirinvubuke nga ninamuoko ku kiraasi ewerawera nga that is olwaleero bye tutunuulira nti ne mukaliya yaffe y'amawulire eriyo abaana abajja nga ddala agasomye ne limulema oyo nadda ku street n'agenda oba n'alima n'alunda ate n'olaba oli afuutuse mu entertainment olw'okuba kakati ne media yakyuka erimu entertainment omwala n'alanda bulungi nga tasomanga na ku mawulire kyekiri kye tugambye nti obuyiiya kiki ekireetawo omugaati ku mmeeza mu nsi manya omulimu gumu mawulire oba broadcasting mpandiika nsoma nzannya kasita kibeera nga kya broadcasting sirinaayo mulala gwe nsobola kukola kati ate gwe wakibala nnyo nti webaleeta nti ango ya broadcasting oba yakuzanya gyoli yakulumba ku mpewo gyoli nze nasoma amawulire ne mmanya nti kati kino kye ŋŋenda okukola mu myaka gye gintoolako nti kati olugambo terukyali myaka gyange ka ŋŋende mu firimu kati firimu tezikyali myaka gyange ka ŋŋende mu talk show naye nga sisobola kuva mumawulire nti ate kati gendako mu print oba kitegeera akiringa nze okunsanga nti ŋŋenze kusaka ga kivulu gamba omusajja omuntu abuuza ye musajja ono asaka ati ag'ekivulu abaana batiguka saawa 7:30 gwa kiro nange nga nfubutuka so saako y'amawulire nnene nnyo ffe tulina okugiexploitinga obulungi Tera Kaaya katusookere ku pulogulaamu y'abanoonya abanoonya eyo nina ebibuuzo ebyange nga bisatu abanoonya yaddala abanoonya nzannye abanoonya yava ku ki okukolebwa abanoonya ebyo ebibuuzo obwo bituddamu kaakati concept ya Bukedde TV ne radio ya Bukedde ziva mu lupapula mu lupapula mulimu peegi ey'olwokubiri ebeeramu ebijuujulu kaakati olw'okuba ffe bamu abaali ng'abantu mugenda ne mubanoonya abamu ne bajjaawo tenoonya njagala bwenti ne bwenti tugamba tetusobola kutransletinga kintu kino kuva mu lupapula kudda mu TV mu kusooka kyali nno ng'abajjako basiba mutima
abantu nga baba kuungiriza gundi yagenze mu programu y'abanoonya era tuffe twasooka okubanoonya bannange ani yandyagadde olwaleero bangi nnyo oyogedde ku lupapula katusooke tuddeyo wali emabega nga tonnanvuga speed concept yava mu lupapula mulimu omuka okubeera ebiwala ebisazeeko ebyo ebyo addayo adebukedde wadda ate ennaku zino era gwakomyeyo ye page 3 ebiwala ebyo ebimyufu ebijujulu ebyo ebisazeeko ebyo ebinyirira why byotunuulira n'ogamba nsobola nti okujja ku print nzire mu broadcast kaakati eriyo abagula olupapula ng'ajja kugula lwakiwala ekyo akirabe ndowooza otuuleyo ku kompyuta yo n'oserekitinga n'ogamba leero kanteekeko eno embooko abaana ebyo ebifaananyi babisindika batya of course abaana babiweereza ku email abamu balina enamba z'abakozi be tukola nabo abaziri be balina ninayo ebifaananyi byange ko yeweereza ebifaananyi nga 10 ebyenjawulo kati mu bifaananyi eby'ekkumi ebyenjawulo kwe bajja ekyo ekisinga obulungi obeera omu nga weetiribosa n'olaba ebyanange 15 booleka booleka lwaki tompa omulimu nga nze nkulabira kifaananyi kyekigenda kulapapa ati nno wali weetaaga omuntu nga alina omutima okwerekereza lwaki kwerekereza togenda n'osunsulamu nga n'ennamba kweziri noga yi waliwo olugero lw'ekiganda ndwerabidde nti anamma ababe nti kampe kwega nti bw'oterekereza kubanga naawe kenyini oyinza okweyagaliza omulimu ogwo muzibu gulinga gwaba gynecologist omanyize teri mulimu gwali gunsudde eddalu nga gwaba gynecologist olinakuba mugumu nnyo ate bo tweza batuuka esa ne baba nga babyeresa baleka bakuba ne kumpiso ne bagamba munnaayo kuba kati ogwo omulimu nze bangoberawo olunaku lwe bampa kubanga oyinza okutunuulira abantu nga 10 naye nga n'ofulumanga owunzi naye nabana abaana kati n'ebyo bifaananyi nteebereza nti bazze baleese ebifaananyi babikusindikidde n'ennamba y'essimu buli omu n'ennamba yengeri okimanyi ekimuleese okufuna musajja olaba abantu basasula ssente senga ofunira akanamba ako olwo gege bakawa nga gwosalawo n'ogamba mpe ggwanga oba nsooke nneewe naye kaakati ffe omanyi buli organization ebeera ne policy yes ekyo oba omenya etteeka erisooka one era mbalinda kubuuza measures ki eziriwo okulaba ng'olina ekisa n'ogabira eggwanga nga tonneewa oteekwa kusooka kufuga bwongo bw'otofuga bwongo na maddu in fact kufuga maddu undeeyagalizo n'otuusaawo ekyokubiri n'omanya polisi ya kampani egamba ki titokwata ku bye baleese nga bya public ebyo bize bya public consumption ekintu ekyo gyenkola mukama wange ng'aleeta enkoko nga tuzigabira abantu ku lediyo naye nga atefere tututeekoka wadde n'ogamba naye olaba simba egabye enkoko abantu 10 ndowooza abakozi bawawadde loole naye abantu no baba balowooza ffe twafunye nnyo naye polisi endowooza ogibagambe tokwata ku kya pabuliki tukiwadde bawuliriza oba balabi baffe oba olidde malume ewuwo oba basiibye pabuliki giwe kaakati yeeyo puroguramu baateekawo polisi eyo nti yenna akola puroguramu eyo oba ani azze okugikola ng'ono taliiwo polisi y'emu ti n'emyaka 10 egirijja ng'ababadde bajja bagikola bavuddewo tokwata ku nva za pabuliki kubanga why olunaku olumu pabuliki eyinza okukuswaza ogenda okwata ku nva omukazi azze anoonya musajja yesu mukkiriziganya naawe oli musajja mukkiriziganyiza bwe bita working out mu maaso eyo najja nagaa najja wano nga nnoonya presenter nampugula nanfuna awo omulimu guba gufudde kaakati wano olidde gi kwesubyamuula enva za pabuliki zibeza pabuliki kubeerawo ebisoba kuba oba okola n'ogamba singa omuntu tomwesize erodda okomawo
Kati nabanga bogo batresize. Ayayayaya. Kabaka weddemo. Kabaka weddemo. Na inga abantu. Ulia inza nukubele ili na ite ili na jena. Kaya. Kanamba kangeke kano. Nze badde ngamba nti oba tolinange tutambulirawo kati nawe nokola judgment oyazenga ye ne of course eno lokubanga program yemu wewunye nokuzisinga okwagalwa era nokulabwa erango oli akugamba era ya program eva ku TV nedda ku social media kuno kwetuli waliwo mukadde go walete yagamba you need a silver man owe mitiana a silver white man emyaka enkaga so abantu abo bonna tuba tunulira mu mbeera nti bazze n'obwetaavu nga bayambibwa ate era no munnange omu n'omu ayinza okukomawo n'agamba nti saayambibwa embaga tuzirabye kwanjula tukulabye tulabye okuwoowebwa abasajja bawooya abakazi be bajja okwo ate era tulabye abamu oluusi nga tebikoze bulungi waliwo omuwala yaliwo ebweru kati agenda okujja ng'ate omuntu gwe babadde nga bakwataganye naye nga status ye ndala teyamubuulira nti ndi positive te ng'omuwala negative nga bamaze n'okukola byonna ebisinga obungi naye lwe bagenda ku musaayi ate lwe kyayiika omuwala n'agamba nedda ekyo tewakiŋŋamba so era kiba kiyiikira awo tebawakuteesa naye alo naye wembeera nze awo tewabakuteesa awo tewabakuteesa kubanga onoŋŋamba ki tekiriiwo tekiriiwo so mu mawulire muno bye bintu bye tujjanga tulaba nti the public oba amawulire gaffe gakyuse era okola program nga bwetu oba okugiteeka ku mukutu abantu buli omu amatu gasooka kumuwawala omukazi n'anoonya mukazi banoonya munoonye kwega wano naddala mu Buganda oba mu kalicya yaffe kumpi wonna mukazi banoonya munoonye naye okubanga ate yazze anoonya n'ateekayo ennamba ojjukira ebiseera abasajja we twegayiririranga ennamba y'omukazi ng'ennamba eyo bagula ngule ngule naye kati gwe ssebo ogenda ku lupapula ne ku TV n'ogaba yabwereere naye olinako obagamba tambula muko tukulabe nze ke kati asinza okunnyumira era lwoli kajja mu pulogulaamu awo nange wendikoma abantu bamodolinga wano n'ogamba bano basirivyawo oli batufera neyo modolinga erina okuba entuufu of course ekirungi gw'oli wa production waliwo ekikwata amaaso modeling yes kati presenter ne bamugamba ebimu kubitalina kubula mu show keka party ko ku modeling bakajjayo entambula yo kajjayo figa yo kajjayo wenanga bwoli ono chuko komewo omuntu bwabanga ayambadde engatto nga ya open wolabira enjala omuli enjala ezimisinga ebigere ebitakwatagana byonna byonna bivira yawo mukati woke era mu producer kya insisting ako n'agamba presenter we tewerabira kakumodolinga mwako ako keka kyasinze kayamba nnyo naye ate programu yammwe wadde nnungi oba programu yo gyokola waliwo abayinza olabanga epromotinza obunafu waliwo abavubuka abajjaawo ssebo ne beteekako ne bagamba olina okubanga olinamu akasente olina okubanga ebyetaago byabwe uba wayo counseling afuta ennaku ezo waliwo ripoti eyafulumye mu bitundu by'ekyotera tikubuli bavubuka kumi abavubuka bana abali wakati w'emyaka 17 n'abiri mu ogumu bettanidde abakazi ab'emyaka 45 n'okweyongerayo ekimu ku byo byanfuna abakazi bano nabo ne bettanira abavubuka olw'ebintu ebyenjawulo waakaagalira weekali olw'amaanyi amaanyi talina na bizibu ewaabwe taziika talinayo kizibu kyonna kiyinza kumutwalako manyi katifo abakola nyinza okubeerawo ne bagamba munna musajja leero yabadde kyamaanyi gagaabuze naye nga nina essimu eŋŋambye obukadde bwange 8 mbwaga nze ngajjawa naye kati omuvubuka oyo okujjako okulya n'okwebaka tayinza kubulwa maanyi naye kubanga ati gwe ova gy'ovudde bikuzoganyiza oluusi sente ziganye kati ng'oddamu maanyi waliwo nabagamba abantu amaanyi gange gali mu waleti era lwebenka lusigalina aliwo mukwano gwange Chris sijja kwogera lyakubiri kigambo kye yayogera kiringa ekinenenenemu naye sijja kyogeranga ewe yakyogera
Yaganti ya a nze kambere no mukazi. Bwabanga awulira ayagala abana amutuusa. Abanoonyeze kankoleko kye nsobola. Agenda anoonya abamutuusa. Tosobola banoonyeza wange. Olina okugumira embeera gye tuba tuyitamu akaseera. Ekwaye yagamba kankoleko kye nsobola lireme kuba katala nti ntuusa. Agati nno yeye embeera nti abavubuka olw'okubanga sente bazaagala naye amakubo agazireeta olumu nga mawanvu n'alaba ekkubo eryangu. Lya mukyala akuliridde ate nga n'abakyala sente bazirina naye essanyu lye batalina ng'ate obuvubuka bwo buli kyewulira amaanyi ago bulina essanyu buli lw'oba tolina kizibu nga tolina kikubanja amaanyi oba osaza kimu gwe bw'oddayo n'okola risaaki ombuulira abasajja abafumbo abaalina eryanyi okuva nga 1 January paka December nga 31 kizibu bateeka okubanga oli ayinza n'okubalira emirundi mu mwaka agamba emirundi gyange ate abaana yo agenda owummula amaanyi gabulira ddala so y'ensonga lwaki olaba abavubuka balino bakoze research ne bagamba nti banaku buli 10 naye bateeka okuba basingawo bayinza n'okuyingira ebitundu 5 n'omwenda ate kati nno ekyo kindese kugulira eriwo Mr. Henry wamutegeddeko ne Prima. Sewe namutegeddeko. Kiki ekigenda maaso? Njagala tusooke tutunuulire ensi nga bwetambula. Ensi bwetambula omanye enyingizaayo ensaasaanya yo. Tutandikire ku byanfuna. Muntu ajja kwagala ayingize bwe kati naye ng'ensaasaanya nene. Ojja kwesanga nti n'okwepimira okwepimira musajja omu yatuuka n'ayavuwala naye ng'ayavuwala lwa mukazi sijja kwogera ggwanga erimu naye waliwo wano eggwanga lye bwagamba nti bw'oba owasizza omukazi bw'ati ojja kwavuwala kompuliti batera nnyo okugamba abanyankola abo oba n'abakyotala oba n'abanyalwana abo olina okumuyingiramu ng'oli ATM bwekiri nga yo ATM ogirina kasita ATM ekugwako abantu abo tebabeereka nabo kati ze levels bano bayingira mu kintu nga tebasoose kwesetinga oba kwegejinga omutageejinze munne ngenda naye enfunayo eri etya kuba mu byenfuna amaanyi ge gali gatya empisa ze ziri zitya because mu mbeera eno fe waliwo omutugobera naye n'omanya nti oyo avaako mangu. How would you handle omuntu avaako amangu bwe muba in a relationship olaba omukazi kitono nnyo kimujjako bw'oba okyamweta galiwo by'osirika n'omuleka noga sikiriiko sajja omu yali annyumiza yakwatira mukyala we mu bwenzi aga nti afutalo alina amaka ge namuzimbira alina abaana mu kifo ky'okudda mu public tweswaze kaŋŋende mu maka gange ag'egindi ono n'amuta n'amuwumuza n'asigala muwa buyambi nabagamba olunaku lwe bakkutte balayo emirundi emirala 15 nga tonnakwati omusajja omu yali yali annyumiza and it is a real story enajja n'ankumbi awo yagenda yalinga agendayo emisana mu mukazi gw'okomusajja omusajja alina amaka ge yapangisiriza omulala enajja n'ankumbi amupangisiza nga yali alina omuwala yali alina omukazi omusajja omulala gw'ayagala kitono mukulukulu n'amwagala because omuwala yali ayagala ennyumba nakkiriza kati ono yasooka boyfriend agenda misana n'avaayo agenda misana kati ndoozi omusajja ne bamugamba nga giringa mirundi oba 2 bamukubira simu nti ono alumbye oli n'avuga aba afuluma ono ekisenge bw'ati ayingire eddiiro agende n'oli ng'atuuka bw'ati ayambuka amadaala nakulabira ensasage era omusajja yayita mmanju nga ne sokisi azirese n'engatto yazireka atere yeetase so mu mbeera y'abana abantu wabaddewo obutabalansinga oba obutasitaadinga buli omu mbeera ya munne awo yewavudde obuzibu bwonna and tojja kusuubirayo kigenda mu maaso kirala ennaku zino tulina akagamba akaffe endini tiyaz
kanguwa ate bwebata omu kubabiri bwatatuze nia ja kulaba misango jenyini naye nze ndowooza social media eno nayo erina obuzibu bwereze buli agaze ku mutimbagano okunaawo obwo omukwano ku internet oba kulika emizimu egigamba endini tiers andi kakati aji kivumbisiwa ayingirirawo nakusabira kodoa aji kivumbi waliwo ne beyakolerako baali eyo bulaaya oli yansanyusa yangambe emirimu gyali gigaanidde eyo namukubira namugamba nti nsomere dduwa oli ali bulaaya aji kivumbi n'agimusomera eno nebimutererera naye ng'omuntu gwe yali afumbiddwa eri musajja eyali afumbiddwa omuzungu ng'omuzungu naye yekyanze alaba omusajja atalina gwe yaleeta ayambebintu bino ebyokufumbirwa ofumbirwa leero ng'otutte maanyi ga kisajja omwezi oluggwako agamaanyi gaba tegakyali ekisaitiini gaba gafuuse nnomo kati ng'awo olina okuleeta contribution beyond maanyi ga kisajja awo abavubuka bwe batategeera tosobola kuba namaanyi ago myezi esatu ng'omuntu oyo gwe wakafuna tannagamanyi ajja gakoowa ozzaako ki so omuvubuka omuzungu naye yali yekyanze agamba nti tokyangasa kati yakolanga akubira aji kivumbi mugambo waye kadduwa ng'ateekamu ate kati omuzungu si yawaana si yanoonya omuvubuka eyali ayagala omukasukawo essebo kati yamwettanira nobadde obuuza ku social media nina ebintu byesaagala ku social media mukubye omukwana abantu ku social media waliwo ajja okutendereza omuwala oyo ng'amwagalamu omukwano gwawo ono kyekyo n'akozesa buli ssente ajja approving oba kyalaba ku internet kyekituufu That is the mistake. Oluusi bambi n'omukazi ate n'agenda n'asanga omusajja nga naggwano gw'aba akyakulabawo anti era bagambye ono yagende Dubai n'asanga meddimu kanyama kati bambi zanero ye mukozi wa ledi sirinaako wadde ka bayiswepu n'akamu obukosa enjawulo y'ovuga emmotoka ebaawo omusajja omu yali muko mukama wange twali mu meeting nga tukyali mu lupapuleda n'ambuuza kaaya omanyi lwaki abavuzi b'emmotoka bavuga bwe bati ne batavuga mulundi gumu saasooka kitegeera n'agamba nti buli lw'ovuga bw'oti tojja kutuuka mangu naye olina okuvuga oyise oddemu wakati bw'oti oyise kaakati bano abajja oluvannyuma ow'e Dubai sanga yali avuga Aisa. Ono ali ku mulambalaati. Embaga ya desire ne Levixone eyogezza nnyo abantu kati gwe ng'ali eyo ku beesi y'eggulire. Wagitegeddeko? Si ekigenda maaso? Ejja kubaawo naye tebajja kuwangaala. Lwaki? Levixone yazze na kipyaki. Omunayigeria kyataakola. Aba wano kye bataakola mbadde ndaba ku makya gamba seya iki teiki lwasa ani Levixone yalina sente ezasinga eza seya ezasinga eza lwasa ezasinga ez'omunigeria seya yagamba desire is my private part ajiyapa wangi waliwo ebintu by'olaba era kyekiri ky'ogambye bali mu kwemulisa naye will it work out munaakomawo mu mawulire ku paati tweye ey'okuba nti muzze mwemulisa waliwo ebitaso era nze omuvubuka obuuziza ekibuuzo obwedda nange sinnakyebuuza gwazze olwaleero oleese kipyaki kize tuwe question nyinza okuba nga gwe nnumbye mu mbeera eno buli kimu yakiraba takyalina kyamu n'asazeewo akakkane akozeeko bayuni kanzi kakkanire ku muvubuka naye omuvubuka yaali wiringa okukkakkana kuba naye alina okunoonyayo ebibi ebipya ate era kiyinza okuba kyekitabanya n'omugagga waffe ow'e Masaka nga sente yazikola mangu nga muvubuka n'akola nnyo n'akuuma empisa kati akuze akola ebyabavubuka njagala nkubuulire bano abantu ababiri waliwo ebitawaaki ebitajja kukola okugyako nga omulenzi akkiriza nti yawasizza naye yafumbiddwa
kademu okujja kongo omulenza kiriza nti yawasiza naye yafumbiddwa awasiza naye nga byonna ebinaakola awaka oba ebinaasalibwawo mukazi yayogera the moment omulenzi lwanaavanga yayogere ng'omusajja talina kipya kyajja mugamba lwasa kyata mugamba seya kyata mugamba talina bukambwe bwajja mulaga talina busungu bwajja mulaga bali bwe batamulaga anaamugamba ki bwe kuba kutambula ebweru w'amawanga biza yagatambudde ono gata natambula omusajja naye mutambuze sebo w'amaanyi bwe ziba sente buli kika kya sente desire akikutteko kyekyo sente kituufu bwe ziba ntalo desire azirwanye anti ffe tulowooza nti ngawe bagamba nti Katonda akukakkanya nokkiriza nze njagala kitwala on the positive nti oli ategedde buli kimu n'asalawo n'agamba kanzi kakkano olaba abakyala baŋŋamba waliwo emyaka egy'okubuuka ne waliwo emyaka omukyala gy'atuukamu ng'ayingira ayingidde asatu nga ayagala kubeera mukyala gundi nga bino byonna ebirala tebikyetaagisa yabimala omanyi mu bayibuli omwo mulimu ebyawandiikibwa bingi olw'ekyawandiikibwa nkyerabidde we kiri nti abakazi lukumi bali egomba okuyitibwa erinnya ly'omusajja omu kitegeeza waliwo ebiseera nga bijja kutuuka abakazi beegombe kubayita buyisi linnya lya musajja eze mukyala Kaaya naye nga tabeerangako in this case tumanyi tutya nti ekyo nakyo gyekiri tu nali ndabyeko ku musajja yayagala omuwala kazi n'amuteerawo emiziziko okwagala sula naye wadde ekiro ekimu nakusooka kujjaffe ku kyala kyo n'akikola n'okujja waffe enkwanjule n'amwanjula ina okusooka okukola embaga n'agikola omusajja talozangako yalifala byonna byonna n'abikola olina okunzimbira ennyumba n'amugamba hanemunu yaffe eriba mu nnyumba yaffe omusajja byonna n'abikola kubanga yalaba nti bwafiirwa bwe yateekamu ez'okwanjula zijja kufa kanyongereyo ez'embaga wakiri nfunire ku mbaga kigwe era bwe kyali ekiro eky'embaga musajja enkeera bwe yakwatamu esuuti bwe yakwatamu esaati z'agenda akole teyadda kati watya nono ng'alina byabaddaala bye yalaba mu butambi bye mwakuba mmwe wakubanga omutwe omumyufu mu bbulu ekitone talented artist nga kyera kyalimu kubanga tubadde mumawulire n'ebifaananyi babikusindikidde tewali yamenya kifaananyi ekyo okkiriza gwokimanyi nti singa ennamba eyo yali esobola okufunibwa eyaliko ebiseera ebyo eya desire muntu yandifudde obugaga nenamba ya desire tinga abasajja ab'amaanyi be bakukuta abajagala kitegeeza kyali ky'amaanyi kyali ky'amaanyi kyabyafaayo mu ggwanga lino naye nga mu byonna saagala kubeera ngaali negative tubasabire kibeere nga kiri successful naye ng'amazima galina okubeerawo with experience obuuziza ekibuuzo kipyaki kyogenda oderivalinga ekyo tetukibuuza oli tukibuuza omulabi nero nti nero nga tonalumba sooka okakase kipyaki kyogenda okugatta ku muntu oyo wekiba tekiriiwo manya levoyo ayimba manya sayiziyo welije mu sayiziyo naye byaggweranga sebo sayizi zeeraze ate sirowo ezo zeeraga sayizi zeeragira sayizi zeeragira ddala waliwo sayizi efukamiro gaba obusaatu ne sayizi egamba njagala state house ezo zeeraga sayizi zeeraga era omuntu bwakugamba nti waliwo sayizi entimbi z'ebipande waliwo ne sayizi enkwasi za sente n'ezisalawo kweganga gw'olina okwezuula wezuula mangu sayizi yo kale twogedde nnyo okubanoonya waeyo netugenda mumawulire katuka tugende wano mutandisa amawulire ogenda gasoma ku mpewo wagasoma nga wagasomako ewantu wavaawo okufuna confidence n'otuula mu tv n'ogamba nti kati bannaaye nze omusomesa eyateekawo ne p3 kati kanyumidde nyako amawulire
nze nno bwe nga kunyumiza nali nagatandika dda tine sente ze nasooka okufuna mu mawulire zaali siringi kasambu za kalanga ate nabba kibbe kirango nabba kibbe nutya nali ku Star FM maybe ye yafe Uganda ate nno biseera byadda nga n'omugenzi kafeera akola akadongo kamu olw'omukaaga kati nga nze kafeero yakolako ku radio isebo radio Star yagikolako ngaakuba kadongo kamu nga nakajye Kampala Kafiru ya wele mkozi wa radio. Yesebo. Okay. Kati waliwo omusajja wa acha aliyo mulangira suna. Atali ono omuyimbi. Mulangira suna omujukira. Mali muyimbi waiti sita waliwo music. Mulangira suna yali yava ku WBS na ngali ku sita yakolanga ku sawa 10 ezokumacha. Paka 12. Kati nsaba omulimu bagumpa nkole naye. Suna oyo teyampanga nnyo mukisa kwogera nga bwe tuba tuwoge ye bwayogera atwala obudde bungi nze bwe ntandika okwogera nga amyutinga epeesa eryange ng'akuba music nze nga ndasana mmanyindi ku mpewo wanabyuma nali sirimanyi kaakati nawulira mbunno edda nga bakola enkokola ezo okola n'omuntu atudde ku mikisa n'akendeeza mukamawo n'agamba gundo ye eddoboozi lye terivaayo bulungi kumbe wali wakukuba ekikono onaku olumu omukazi yambuuza naye buli lunaku ngamba ova wano ogenda kukola sikuwulira ku leediyo ningaate nze mbaddeko kaakati enfuluma nsangaawo ku reception azunga n'ekirango kyabafu olwo nkoledde omwaka mulamba tebampangayo wadde ekikumi kati nga mugamba kya kusoma saameka nti kyonna wonna w'okisomera olina mmeka kasanvu ng'akampa nga nnumba suuna nga mugamba waliwo ekirango kye batuwadde wansi wano kisome nga ngawe era gw'osaana kusoma byabafu gw'osome nga nkalabula kirango nga nfuluma n'akasanvu kange wamugamba nti wamugamba kivadde waggulu era tebakibuuza nabo kati bwe ntyo n'enyingira kali amawulire mpola kati okutuuka okusoma aga TV nali aga radio ngasomedde ebbanga nakatandikira ku metro ngasoma ku radio ya Bukedde kati wano okugenda ku ga TV kyanneetaagisa kubeera bubeezi mu kamera naye ng'ate era ne mu kamera omwo nali nsoose okubaako programu z'enkola emboozi ez'enjawulo nasooka okuleeta yaawo emboozi abasajja abakola amafuta mu kasasiro nendeeta abali agoonya alwegye nagenda nga bizibu nnyo so kwe kutandika okusoma amawulire era weero baatutendeka okumala wiikisi nga bbiri naye ng'era bakutendeka kutunula mu kamera kumanya bw'otuula naye wano ng'okwogera awo nali kafulu amawulire agaleero ge tukola agaffe n'amawulire agamu aga mainstream kuba kati ffe twadda mu digital world ndinze ekyaneeta mu digital world nasabako omulimu ku WBS nensabako omulimu ku Star TV nensaba omulimu ku NTV nga yonna yonna tebampa ne ngamba naye ekinsabisa omulimu kiki nengenda mu radio gye bampa kusimba nenkola mpaka ate we mpulidde nga ne radio nayo ngikoledde ebbanga ne ngamba naye ekiroto kyange kyali kyakubeera ku TV lwaki sikole yange gwe mukutu guno kwe nkukyaziza sebo nkimanyi wewo okubukedde tewandi nkyaziza kituufu naye nze kankukyaza kati olaba njagala nkutandikire nze nabeera ku Star naye nga ku Star one embeera ya newsroom oba office mwe mutuula ya buteesigaŋŋana ng'oli bw'ava mu katebe nga tonnakatuulamu osooka kakebera talina kyaleseemu ne bakutendereza nti siteeyo radio Uganda eyo yagobagana n'amalogo radio Uganda eyo ebibozi weebiri radio Uganda Vision Group byoli tubiwulira tugamba oba toyimiridde bulungi byambu bannaye temubitwala mu Vision byambu biboozi biri ku kakati amawulire agaffe ge twakola ng'era omuntu olina okugagoberera ge mawulire ge twakola nti jjo kyabaddewo kino leero kanzire nkoleyo follow up kyekiriyo luli kanzireyo nkole follow up kyekiriyo kati olwaleero amawulire gaffe gasoomoozeddwa lwa nsonga nti ekyokulabirako akabenje bwe kagwawo nze ŋŋenda okukaleeta ku ssaawa nnya nga mu ddakiika asatu nga kaakagwawo n'ali e Bulaaya yasooka asatu si nnyingi mu ddakiika bbiri Facebook ebayagakubye edda ekibuuzo nze owennya owessatu ndeeta ki
na yera njia kubeba zake chitu chimu nti werazi tube la kushosho midi yoko netufu na mauli the final say comes from the mainstream uruwa system elimu nti editor sabu editor bichi gabera masenge jemuronji sieving si gamba masenge jemuronji amauli denga gali sieved gakungunti dua okuwa okusuka kwa wolokoso ila gafenu za tugaita wolokoso chitufu atechokula birako nzeri ye kifananyi kyenje okwekengera nti sandi agadde mulabi akirabe nga kitiisa naye nga ategwe ku social media kiyeko nga bwe bakikuwadde social media kati nkambwe nnaku zi nti owo mutu nacho okiteekako bakibika ne bagamba nga tonaiza myaka weji tito kirabe otyo eri ebiseera biringa bwe bubeera biyika buyisi ne bakuwa party one party two kakati na ye echo kyogambye fate tuyitawo ne tusengeja ne tuongera nako bayinza okubanga okafunye kabenje na yenze nja genda ona afiride mu kabenje abadali na abakazi babiri tutuse wanna mwandu omu atugambye omusajja teyamugambye wajalaga ine yali samu tegeseze cheggulo nti nkomawo yewunyiza okuliranga bamuse echo feche tugattako yega mainstream we mu competing ira na fe because if we have unlimited time we fudi de gulire oba show ya sawa munana nsobola okola live okumalisa wa 12 we nga atoli na edachika abiri osoma maulire golu nako yes awe tukati atera wetu kya basingira na yate mwe mwe musinga okutukolera akatale ha kenda bye omukutu gun kaninde kati kugatali konfu bajja kyongerako mwe mutu yambo tusagulira kwega mutu kunganyiza ekirone mutu we kinywa kyo sitam confirmation nti dala bino sibyanjwa yeso ebanga lyokole dama ulide bali bakusuwinze ko yali mulundi gwali gumu atero omusango ne tuguwangula omusajja yafa bamuyita adoko nichoni muganda wo bote nakola story adoko nicho waliwe kizinga eyo bali netaka ndozali yali yagaba mu bukyamu kadi nende tani nkuba story nga boku kazinga bogedde no adoko nicho ni yayi ya chesimbe mu yagaba ekizinga chafe nagenda mu koti na ye company egenda okunganya obujulizi bonna adoko nicho omusanga atera ne gumusinga gwe musango gwokka guli gumu gwe nali mpaabiddwa kate ne nguwangula nze baakando payondooza ebiri naye ogumu gukyali mu kkooti oba wa social media mitono nnyo gwebiri mitono ekitegeeza okola kyotegeera n'obwegendereza ogwasooka nagukola ndi mu leediyo oli yaloopa defamation baali basengula abantu ku ttaka ne bamuvuma ebigambo ebiyitirivu kati bayiti neyitamu n'agamba ekitiibwa kye kiweebuddwa nnyo kati awo leediyo era ye yawoza naye era kyazuuka nti ye yali mubukyamu leedi guno oguliwo ogwo gukyali mu kkooti gwa simpoke gwatandikira eyo wammwe ku buketi kati gye gwatandikira eyo wamasembe era baatuse mu kkooti nga 22 nja kubeerayo emakindye ndabe nabwo we ojja guvunuka kodu ojja guvunuka ne mama fina yakukwata mukao yakukwata munatasatasa kukomera lwaki togulopa waji kivumbi era ndowooza genva mugamba kubanga naawe wetuli njagala nokusiibula yes, mbadde nkubuuziza ku mbeera gy'olabamu amawulire olwaleero like social media ne mainstream ekyo tubadde tukimaze obulamu bwo obw'obuntu kati ovudde ku TV ovudde mu mawulire gwenga omuntu oli otya era pressure eno gy'ofuna because fe baatumanyirirayo naye gwe abantu abakulaba ku TV nze nyinza okuba nina emitwalo 10 naye ng'olunaku ndabibwako 3 oba 4 oba ki negula bibwensi yonna pressure ki gy'oyitamu awo okukomplishinga obulamu bwo oba gwe celebrity status kubanga olaba oli musajja mukkaka celebrity status wagibitinga otya obutafuna malala ekisooka namanya amaanyi gyengajja amaanyi ngajja mu muntu ono owa bulijjo ono
kasana muzula anti ye wa manyi wange ne manya siku atwako ne manya omuntu ono wama wa wansono yalina sente zange yalina protection yange yonna ye defense yange therefore nenzi kakana atemu kukakana abantu abo balaba buliro kakana atebe bakuyimusa bakulaba ngoli wa manyi nawe noba we kitibwe eraba ateka stoba we kitibwa balabo balabye wo basitudde nze nsobola ogenda mu katale nenvayo nga nagenze n'emitwalo etaano okugula enkota y'ettooke n'ebigenderako nenvayo nga nina emitwalo abiri nina enkota z'ettooke bbiri n'enkoko n'ebigenderako mwambika yaze bannange nze nandi kusanzewo okulabako eyagenze okugula ettooke opakinzewa enkota eyo bagikuwe nali nakunoonya dda gwe ono mupeere kiro y'ennyama nze waliwo gye nti okugenda kati ntya nnyo okukyala mu lufula kuba nnina okuvaayo n'ennyama ekkiro ezisukka mu ssatu buli lw'eŋŋenda kati oluusi ne nkiraba ng'omugugu nti buli lwebanandabangako kumpa nnyama kati waliwo bw'otya okugenda naye nga g'emaanyi ago ge nkugambye ekyokubiri buli lw'olaba nti gwe weewanvu yewe oba weefuula omunene ng'abantu si be bakutaddeyo waggulu bwe weeteekayo ogwa mangu bw'opangisa emmotoka bakulabe nti ovuga nga siiyo ejja kukusikirako mu kkubo kyantuukako waliwo enafuna emmotoka y'omuntu mpeta ku mafuta nanoonya akantu akateekamu amafuta ngaka kyembadde ŋŋenda okukugamba emmotoka yo ate bagiteeramu waabo baggulira okuteekamu amafuta nabyerabira wali nga ngisimbula kuba yange yali enfunya obuzibu nga amaanyi baku mmotoka yo kati buli omwa wafunye emmotoka empya konzi kati tutuukaku mafuta kyo kyennyini kyangwako ku martin road awo ku ssundiro eriri awo yange yali erina ebizibuzibu mpangisa kaakati abasajja bandabye batakisa awo baagala okugira nemmotoka siiye mwe bano baagala nnyo okulinnyisa levo kyannafuya nnyokakati kazibonyera nayiga buli wensaba omuntu ku mmotoka mugamba akamafuta kaliwo otyo kuba naweta ku mafuta ne baŋŋamba ggulawo nga manya akantu kamafuta tunula wansi amu nga kakunyiga bunyiga kamu kabeera wano ku dashboard kakunyiga tumanyidde obwafu obw'okubinula olala nabinula nembinula buutu so ekyokwekkakkanya abantu ne batuyimusa kyekitukuumiddeyo nti myaka etaano kumi okyalinga bw'oli kirungi nnyo tuba basanyufu buli tukyaza omuntu nga ggwe n'otuwa ku life experience naffe ne tumanya ne tuyinza okukwatamu amawulire gano era n'okumanya okubeeramu mu nsi nyongera obajjukiza puloguraamu yaffe batuusibwako home connect properties uganda limited bakafulwa real estate business mu ggwanga uganda bakugamba basangibwa kampala road mabirizi level 7 wamu ne nansana ku mastowa opportunity bank building level 2 wojja okubasanga biva organic bano bo basalawo okujjanjabisa ddagala lya butonde dr senjobe gyali nnyo abeera ng'akujjanjabisa eddagala ly'obutonde basangibwa ku access building lubaga road ku luguudo oluliko engalabi jolink restaurant and bakireka bakugamba gendawo omulirewokko ofune ekyokulya ekyenjawulo mu kifo ekiriranye ekibuga oba ekibuga kireka ate nga balina ne gardens za mulembe nnyo haji kivumbi yakugamba oba olina ebizibu byonna ebyenjawulo sente zikuyitamu olina obuzibu mu bufumbo olina obuzibu nga weetaaga okusabira edduwa ebizibu ebyo oba nga obivuunuka enamba ya haji kivumbi ogiraba ku sikuliini awo naye era nsobola okuddamu gikusomera wano eri 0752 2 6 37 oba oyogera n'omukulu haji kivumbi omusomi w'edduwa labongo art village bo basalawo okugamba nti no bakola art for charity awo mukulu labongo yalina abantu balabirira abaliko obulemu naye nga yabayigiriza art so ekifaananyi ekyo kigule nga togula lwakuba ogula art piece naye ogula olwa contribution gyokola gyetuyita art for charity mukulu Tera Kaaya yes, kagambo kikenyinza okugamba osiibuza abatulaba bano ku the final channel ekisooka njagala kwebaza nnyo omusajja gw'oyogeddeko haji kivumbi yeebale butatuswaza abantu bakuwa obujulizi emirundi oba abantu betulikomendinza okgendayo oli avaayo n'akugamba
webale future yange goji tangaziza nomubuza ati nakoledde ki nagamba omusajja gwe wampe namba ankoleko ebyange byaterera ate wali wano bandi bweru bano ngoba kubanya obusimu kubajukira ebweru tali wano tajagenda genda yo nenagamba omusajja yansomera dua bweti nenterera so njagala mwebaza nokume namba eri enkadde eri oyagala okume namba bana enabo njagala enabo bazichusa nnyo abantu bachuse simu nero nolaberi rino okuberi naga ayo najivako yo najigabira bana omubye nachusa chuse simu taba mutufu eh so njagala mwebaza olokume namba ye yaziro musambu 5 2 2 kaga mwemu asatu musambu na kasembera yuddala sebo webalo omukisa gwotu wadde nze nno bwembeera gye nkolera nkyaza bukyaza sikyazibwa tebakukyazangako webale kunkyaza nawe webale kola ni muganda wange sekanja komunda bire nyo Henry sekanja kakolera ddala bulungi ye muganda we nno muto wange okay muto wange yali eyo mpola mpola lulayini lwa mawulire lwero sebo nkwebaza olw'okunkyaza kale n'omulundi omulala era kati ke nkufunye wanze bulijjo ekinsuza ku mutwe ngamba omusajja oyo akola abanoonya ndi mufunako ddi naku zino twabagabira kakagwa kagwa twabamuwa kagwa kati yabaliko eri yeeyo kagwa naye wakikuba nnyo ku social media tulaba bubo kagwa nawe tujja kukulaba si mu bubi okwata omulimu ngugu wako nomula ara omulimu gwansikirana kasi kampuni etambula ekiba kirungi nnyo. It is the final channel B in the note tugenda sukawa no nako olwalero enyongera bwongezi kujukiza nti ba sponsor ba febo na genda yo buli kizibu kyolina mumbera yo nasi kizibu nti kizibu mumbera mubine ebintu byennanze byonna genda obengo osobola okufuna obuyambi okuva kwa abantu betulanze. It is the final channel B in the know. We out for now.